Yes, PROJOURN Media atumatu chadachi yo emotoka eyo musumba alozi ya Bujingo bana Uganda buli omu gye babadde bebuza nti ku crime of sin oba we bamukubidde amasasi nga teyalabiseeko naye ate ebizuuse emotoka yiino eri wali ku CID headquarters wali ekibuli naye ekyewunyisiza bana Uganda amasasi ge bagambye amayitirivu agagikubye ebizuuse biragira ddala nti otunuulira emmotoka eno ate mu comment section ez'abano abantu abasinga comment ze bawa waliwo eyavuddeyo n'agamba nti ekituufu kyo kiri nti bino byo mulimbe abalala toyinza kukwata drill n'ogitandika ogissa mu ndabirwamu y'emmotoka olowoozesa abantu nti lino ssasi kubanga essasi ate sayizi yaayo yanjawulo nnyo neya duridu naye nga ekibuzo ekigenda maaso mu ggwanga erya Uganda Bujingo kikyabala kikyabala okutuusa okubanga ate mu mbeera eyo mwafiiriddemu omuntu yadde abamu bagamba omukulu oyo sorry omukulu gwe basse oyo aina ebyama byabadde amanyi ku musomba ono kyovola nti bamumizizza omusu naye bino ebyabatemu okujja mu byo tebiriiyo omulala n'agamba nti ate w'otunuulira amazima amatuufu gali nti investigations zino zonna ze bali okola za bwereere kubanga nabo bamanyi ekituufu gano ge masasi we gayise aga pisto so ndowooza olaba notulekemu bantu mmwe muli balokole nabaki ate omulala n'agamba nti updates ziva wammwe wokka wano ku Salt TV so ebibuzo bingi ansa ntono naye ng'ate omusumba gye bakoma okukola ebintu nga bino gye bakoma okwerabisa n'okwekunamya basoose tugamba omusajja bamuyize omugongo naye ng'ate omugongo abantu bamuwa haaga bamukola ki teri kiwundu kivaamu yadde akasaayina akatono so byebyo ebikyagendera ddala mu maaso naye nga ku PROJOURN Media likinga commenting era subscribing.